Yes, Radio TV kwali webale kubanga okyagoberera yona gyosinzira okubanga gyotulabira kyokola kya mutawana nyo gwatambula na fe ku mukutu gagadde ogwa Radio TV. Sebamulide Patrick Zemberao okubera ngate nkutuusa ko kakate mauli egenkuleetedde eddakiika eno yennyini nnyini njagala okutegeeza nti Sam Okanya amanyiddwa nga Sami Damaite Family nga bwe nkuwadde amawulire gensembyeyo okubanga nguwa oba nga bw'olabye ku mukutu gwaffe guli omulala live gye tubadde tutaddeko Sam Okanya oba Sami Damaite Family amaze okubanga ateebwa wabula abantu abo ababiri b'olabaawo ku screen yo kuliko munnamateeka wa Sam Okanya owali official ne Shamim Malende munnamateeka w'ekibiina ekya National Unity Platform era nga bwe twogerera yakulembera oba yakulira kye bayita legal team ey'ekibiina ekya National Unity Platform. Bano be babadde emabega w'okuteebwa okwa Sam Okanya nga bwe ngenda okuwa mu katambi olabe. Bubadde mu kkooti eya Buganda Road, kkooti eyo etudde enkya y'olunaku olwaleero n'esala yonewo ensala yaayo, wabula kuno si kusala musango wabula kuwa bail. Sam Okanya bamuwadde koti bail ya 5,000 ejabuliwo era gino abadde alina okugisasulirawo asooke afulume then addemu abere nga awozesebwa ng'ava bweru wa kkooti. Era njagala okutegeeza nti mu mwezi ogujja nga bw'ogenda okuwulira Honorable Shamim Malende bw'agenda okuddamu okunnyonnyola obulungi ennyo Sam Okanya oba Sami Damaite Family agenda kubanga akomezebwawo oluvannyuma addemu abere nga awoza ava bweru. Ngenda kuwa olutambi luno olabe nga bwe bibadde nga sinawo kubanga nkutwaleeyo kankuyiseko wano katono nnyo then oluvannyuma nzije tubere nga ati tutambula n'ensonga mpola mpola. Bula Sam Okanya oba Sami Damaite Family bamutadde ku bail ya 5,000 ejabuliwo basasudde 5,000 asobole okubanga awoza ava bweru. Uliriza bino nzije tweyongereyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'eddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye. Naye oba oli bweru wa ggwanga, emirimu gya kutankalanako, ddamu kusomere ku dduwa. Okuvedda nedda, edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 715 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wano ku Buganda Road Court, mukwano gwaffe Okanya Sam abasinga gwe bamanyi nga Sami Damaite Family aleeteddwa mu kkooti. Era ffe nga bannamateeka ne tumusabira okweyimirirwa era kkooti n'ekkiriza okweyimirirwa okwo. Tumuleetedde abamweyimirira basatu ab'oluganda okuli maama we, kuliko kojja we, kuliko ne muganda we, ate nga ne bakwano be bangi nnyo mu kkooti babaddewo nga bonna bali redde okuba nga bamweyimirirwa. Kkooti oluvannyuma lw'okutunula mu nsonga ezo nerabanga abayima bano basaanidde okumweyimirirwa era nekkiriza abeere nga ateebwa ku bail. Wabula emulagidde okusasula 5,000 egy'obuliwo era nga bamweyimiridde bataddeko 2,000,000 ezitali za buliwo. Omuwaabi wa gavumenti ategeeza nti okunoonyereza musango guno ogwa nuisance gwe gwamuggulwako kuwedde era olunaku lwa 5 nga September 2024 lwe tugenda okudda mu kkooti wano okulaba nga omusango gutandika okuwulirwa. Obukwakkulizo kubaddeko okuteeka pasipooti ye okulaba ng'esigala mu kkooti wamu ne National ID ye, kubanga kibadde kirowoozebwa nti ayinza okufuluma ebweru w'eggwanga kkooti n'eba nga tesobola kumufuna. So neeragira ebyo bibiri bibeerewo mu kkooti. Ate ekirala neemugamba asasule 5,000 egyabuliwo era egyo nga tukikozeeko bulungi ensonga eyo tulabe nga tugenda naye waka. Omuyogereko kansoli yes. Mubeera nga emitwe abo bantu bangi bakwatibwa omulyawo ne baggulwako omusango guno batannategeera bulungi. Okusookera ddala Okanya Sam y'omu ku abo abaakwatibwa nga balaga obutali bumativu ku buli bw'enguzi kye kye twayita march to parliament against corruption
the anti-corruption march to parliament. So yomu kubana yubanda bava yokulage edembe liyabu, mkulaga anti chinote chitu nyigiri secho kulie nguzi. Nuna chofe chitu gamba chiri chimu. Nti abantu bonna bonna abalaga obutali bumativu kubitagenda bulungi mu ggwanga bwe banaabeeranga bakwatibwa ne basibibwa bwe batyo ne bateekebwa mu makomera tujja kubeera n'abantu bangi abasibibwa nga tebalina misango ate ng'obudukulu bwajjula dda waliyo endwadde abantu basula bubi ate nga ne ssente y'omusolo nnyingi egenda ku makomera ne ku bantu abaterekebwa obwereere so tugamba abali mu buyinza nti emisango egiteetaaga kusiba abantu tebabasiba baleka abantu b'exercise ng'eddembe lyabwe babawulirize ensonga ezo zibeere nga zikolebwako kuba buli omu akakasa nti obuli bw'enguzi bumazeewo eggwanga lyaffe Uganda era nabo nabalabako emabega nga bali mu anti-corruption woko nga batambula wano batambulirako corruption tewali yabakwata kakati munnansi omulala bw'aba avuddeyo naye n'agamba nti nange kandaga obutali bumativu nti obuli bw'enguzi bubi ate lwaki yabaasibwa lwaki bakiraga double standards n'obutawa kitiibwa amateeka ekyo tulina okubanga tukikolako ne kitereeza mu ggwanga lyaffe bwenga munnamateeka oli mumativu n'obukwakulizo obumuteereddwako olina okutwala passport ye of course kooti mu mateeka ekkirizibwa mu constitution okuteeka obukwakulizo y'obwerowooza nti bujja kubeeranga bugiyambako omuntu ono okudda mu kooti naye ekirungi ekiriwo nti kooti yetutegeeza nti bwanabanga ayagala okutambula asobola okujja wano nasaba passport yo ne bagimuwa ne bamanyako nti kati afuluma agenda wanakoma olunaku bweruti so tujja kukozesa ekyo buli wana abayagala nga yagala okubaako gyafuluma gyatambula okugenda so tuli at least basanyufu nti omuntu waffe bamukkiriza okweyimirirwa kubanga talina musango gwa simba gwe yazza ate alina eddembe okubanga yeeyimirirwa I can say something and maybe media. Banovon. Yeah, anything. You can tell him anything that has not been mentioned. Yeah, I think what sort of things have been. Okay. Like the items as it is written. So about the Okuberanga to set you are in the pay, freedom via Muganda was the Munna. Set you are in the Dua or Vanima Rumors in the Muramba. Bidadala bali bamukwata ku CPS tekyali kyangu okumujja ku CPS okumuleeta mu kkooti okubeera ng'omusango gwe gw'omukyajingibwa mu kkooti so twaguluba nnyo mu kaseera ako nga tanaleetebwa mu kkooti era nga mukimanyi obulungi mu kkooti bamukusanye bamuleeta nga ne bakansol tetukola ki tuliiwo ne tutegeera luvannyuma nti amaze kkola ki kusomerwa misango n'alimandingibwa okutuusa n'olwaleero atusitiri bawativu okubeera nti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'eddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kutankalanako ddamu kusomere ku dduwa kubeda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomebwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga nina ekyoto kyensobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 51 56 ne ku whatsapp kwendi mpereza obubaka osobole okukuyamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu